Hello everyone. Yeah, good day. How are you? Nze Nnaalongo Nalubaale nga nsinzidde wano e Kiwamirembe ku lusozi e Bugaba Ssese. Kyewuunyisa nti ebizinga byonna nsozi lwa nsonga tewali ngeri gye byali survivinze nga museetwe kuno ku mazzi. Omanyi amazzi gagira tides ne zisituka ne zikka ne zisituka ne zikka kati bwe wabeera nga wali flat kiba kitegeeza at one point amazzi gaba gabayisa. So tuli mu nsozi ez'omu nnyanja. Kaakati mugyebale gyonna gye mutuusaako engalo. Mbalaba muli bbize kano kali kano kali, ssaawa ya kugenda mu kyalo, nnaku nkulu, ssaawa ya kumanyagana, tulina okumanyagana, kwegamba buli omu ali kaweefube which is good, okiraba. Tumala obudde bungi nga tukola ssente, nga tunoonya ssente, nga tuzibonaabonera. So it is very advisable ne tufunayo obudde ate obweyagalira mu kasente ako ke tuba tukoze. Bo bali bannaffe baabimanya era batusingako naye naffe wano lwakuba nti tetwayagala kumanya, tuyinawo ensawo ya jjajjaffe Twala. Twala ono tumuwa buli lwe tufuna kye tufunye tumuwa. Amakulu g'okumuwa nti aleme kutwala byaffe tumuwadde omugabo gwe kubanga ye atwala buki? Atwala butwazi. Kati ebbanga lye tumala nga twala tetumuwa, n'okola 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 n'agamba bannaye kati ŋŋenda kutwala ki? Nteekeddwa okubaako kye ntwala. Ate bw'ajja engeri gy'oba tomugeredde akukumba buki? Bukukumbi ng'atwala. Kaakati ng'oggyeeko eri ensawo ya bajjajjaffe gye tukuŋŋaanyizaamu akasente kaabwe, ate tubaawo n'ensawo eya jjajja Twala mwe tuteeka akasente ke. Ako kaba kake ka kutwala. Kale nze mu ndowooza yange ennyangungu kaba ka kusipendinga naye nga kirabika kisanyusa nnyo ng'okasipendinze ate mu ngeri eri beneficial eri bajjajjaabo okugeza n'ofumba ebijjulo ng'ebyo, n'ogulayo omwenge ng'ogwo omuganda, kwe ggamba ne musanyuka. Kati njagala tulabe tusobola kufumba tutya emmere eno eya Christmas come new year, come festive season ate nga bwe tugifunamu n'omuganyiro. Ne tutabeera mu kugamba nti tulidde bannaye tubwegedde oh my God nedda wazira nga tugenda kufumba tulye ate tufunemu omuganyulo for the next coming year. Kale mu session yaffe eno ey'ebijjulo bya bajjajja tugenda kulaba tusobola kukikola tutya era nga tutandise n'ekijjulo eky'abaana abalongo. Ekijjulo ky'abaana abalongo tuyina ebijjulo bya mirundi mingiko naye nga waliwo eky'ebibala. Eky'ebibala tukigabula nnyo mu bwajjajja Ndawula era mu ngeri eyo tugula ebibala byonna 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 byonna, ebiseera ebisinga tugulirako n'omubisi gw'enjuki, tugulirako swiiti, ebyo ebintu ebisanyusa abato. Kale ebibala ebyo ne tubigabula. Ekijjulo ekyo kibeera kitya complete? Kibeera complete nnyo ng'osoose n'okola kino ekifumbe then kiri ne kijja nga dessert. Hello! Yeah, tusigala tuli mu form naye in an advanced way. Tutya? Kati enfumba y'ekijjulo ky'abalongo ya mirundi ebiri. Bwe bakifumba ku lukalu ate ffe nno e Ssese si bwe tukifumba. Eky'oku lukalu bakifumba batya? Ofumba omuwumbo gw'empogola. Oyinza okugamba nti naye bannaaye kaakati ffe ewaka tuli batono, tuli abantu bataano, ii maama omuwumbo gw'empogola gwonna tetuulye ku kamere? Nedda, sibawo akamere, sibawo n'omuwumbo gw'empogola. Osobola okuteekamu empogola nga 18 n'osiba akawumbo bulungi n'oteekamu n'obuwuuwo bulungi. Kaakati bw'omaliriza okusiba empogola ezo, ofumbawo oluwombo lw'obutiko obubaala nga tebuliimu munnyo wazira nga bulimu omuzigo gwokka. Oluwombo olwo ze ziba enva, empogola ziri nga y'emmere. Musobola oggamba nti aa ffe twemala, tusobola okulya enkota ne tugimalawo then enkota yaffe tugisaaniike nga ya mpogola oba tutooleko ekitonotono tukole empogola tusibewo n'emmere obumere ey'okunyiga. Tusobola okuteekerako enva, nsanyuse nva. Akanyama k'embuzi kabuzaawo ebizibu, akanyama k'ente katuteera emirembe, kale ne tuteerako enva ezo. Tuli ba ddembe oggamba nti oba tusibe empombo oba tuzifumbe mu nfumba yonna. Ekikulu nti bwe tunaaba tulya tunaaba tuyina enva. Kati empogola zino tukoza muli mu luwombo olw'obutiko, buli omu n'afunako n'alyako. Bwe tuba tugabula ekijjulo kino, kati ka tugeze nze Nnaalongo ndi mu maka gange, tulimu n'omwami, nninamu ne baganda bange ka tugeze babiri, nninamu ne balamu bange babiri, n'abaana baffe nga bana, eeh ne maama yazze yavudde mu kyalo azze kutulabako, kaakati tugenda kufumba kijjulo. Bwe mba nninayo olugoye lwa bajjajjange lwe nnawongerera oba lubugo oba nalusikira busikizi, bwe mba nsaanika emmere eno okugiteekateeka ndwesiba. Era bwe mba nninayo akambe kange akaganda kajja ne kawaata ku mmere eno, kajja ne kalongoosa emmere. Akambe kaffe ako tekawaata lumonde, tekawaata muwogo, kakola mmere ŋŋanda yokka. Kaakati bwe mmala okulwesiba nga tusaanika bulungi emmere eyo, bwe tuba tulina obusobozi twesiba ebbombo, twesiba ebbombo mu biwato abaami ne tulyambala muno mu bulago. Kale ne tusaanika bulungi emmere yaffe eyo ne tugiteekako, bwe tumaliriza ne tugenda, engoye zino ne tusooka ne tuziggyamu, awo jjukira tulina n'ebirala bye tukola, tetukola ekyo kyokka. Kaakati bwe muba muli mu lubiri oba mu mbuga kati nga nze bwe ndi, tekyetaaga kubiggyako. Naye bwe tumanya nti emmere yaffe eneetera okuggya, nti ye eneetera, ffenna tunaabeeko okulweza n'ebbombo tujje tugabule emmere. Kaakati kye mbalekeddeyo wano nga tetunnasaaniika, ennyama eno tusalako, tusalako ebifo ebitaliimu magumba nga tugabula abantu ba mirundi ebiri, Mayanja ne Namayanja. Ye tuteeka ku kalagala, tukooza akalagala ne tuteekako ennyama eyo ne tufuna we tubagabulira oba wansi w'omuti, wansi w'ekisiikirize, kwe ggamba awantu Mayanja w'asobola okujja ne tutamwekanga. Of course tayagala kujja mu kyererezi, mumumanyi atambulira mu ngo. Kale we assume nti tufuna akafo oba mu bimuli muli awo we tumuteera. Most likely kibeera mu mbiriizi z'enju awo bwe watyo ne tumuteera awo oba mu lusuku ne tumuteera awo nga walungi. Kati bwe tugabula Mayanja kiba kitegeeza ne Magobwe tugenda mmugabula era tufunayo amagi amaganda bwe gaba gasobola okulabika oba gonna ge tuba tufunye, amagi mwenda oba amagi asatu ne tuteekako ne tufuna enkata ne tukola enkata ey'olweza oba ey'ebbombo oba byombi amagi ago ne tugateekamu. Eri bannaffe abalina ebirwadde ng'amannyo agaluma, amannyo agaluma twagamba gatambulira mu bwamayanja, ofunako ekifi n'okiyisa mu mannyo ago n'ofuna embwa oba kkapa n'ogigabula ennyama eyo n'egirya ng'omaze oggiyisa mu mannyo go n'omugamba lekera awo okunnumyanga amannyo n'okumpangula amannyo, nkugabudde munnange. Ng'okwata ng'omuyita eyo embwa yammwe oba kkapa ng'omuwa ng'alya, owulidde? Anti tuli ku kijjulo, kye nzijukira nno kye mbagamba. Kaakati bwe tuba tugaba nga tugabula ennyama eno tulaamiriza ne tugamba nti ayi Mulongo Mayanja, ayi Omulongo Namayanja, tubawadde ekijjulo kino bakama baffe nga tusaba Mutulabiranga ddala oyanje ensonga zaffe mu bakulu bagambe nti ffe tuli eno bazzukulu baabwe tubanoonya tetubalaba naye nga tubaagala okukamala. Leero nno tutandise bwe tuti tufumbyewo ekijjulo ffenna tuliire wamu era nammwe mujje mwegatte ku kijjulo ekyo tuliire wamu ensonga eziganye zonna tuzigonjoolere ku kijjulo. Kale nga bwe kiri kijjulo kitujjulule tuve mu mbeera embi ate tufune embeera ennungi. Okwo kwe kusaba kwaffe ayi Mulongo Mayanja. Kisobola okukolwa maama oba taata oba mwenna ne mugenda ne mufukamira buli omu n'awaabayo ensonga ze ew'Omulongo Mayanja era bwe tutyo bwe tumala ne tugabula n'Omulongo Magobwe ne tumugamba ayi Mulongo wattu Magobwe amakata gonna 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 g'obadde ozinze mu mirimu gyaffe, g'obadde ozinze mu mikisa gyaffe, g'obadde okoze otya tusaba ogazingulule ogaggyemu tukugabudde ekijjulo kino eky'amagi nga n'ezikookolima gaali magi kale naffe tusaba ate tuve mu bw'amagi tutandike okukookolima twetakulire nga tufuna allo ye kaakati awo bwe tubamaliriza jjukira eri emmere yaffe etokota kaakati nga tugenda nga tunaabako bulungi nga tujja nga tusoosootola emmere eno empogola zaffe tutoolako empogola bbiri Empogola ezo bbiri ne tuzaasiza awo era we zaatikira. Bwe tumala okuzaasa tugabulamu tuyiwamu ku buno tukooza ne tukola akawujjo ne tusena obutiko buno ne tuteekeramu awo awaatikidde awo. Kati bwe wabaawo enva endala oba emmere endala gye twafumbiddeko kuyinza okuba twatereddeko n'akaceere ng'ako, tomanya abaana baagala ebintu bingi oluusi toyinza balemesa oba ofumba n'ajja n'akugamba maama tetulinda ku muceere nga ggwe oteekako kale ku mpogolo okwo buli kye tuliddeko tukiteekako tuteekako akaceere ne tuteekako ku nsanyuse tuteekako ekifi ky'ennyama ne tuteekako kasupu eky'embuzi eky'ente ah Kaakati munnange nga tudda tuddira empogola endala emu nga tugimenyamu ebitundu bisatu nga tugisusizza nga tubiteeka kuli ku masiga asatu ebitundutundu ebyo bisatu tubiteeka ku masiga ago asatu ne twebaza maama Nabuzaana olw'okukkiriza okuba nga ekijjulo kyaffe kituukiridde. Kale bwe tuba tumalirizza tukwata emmwanyi ne tukoowoola ne tugamba ayi bajjajjaffe mwenna abakyala n'abaami mwenna bwe tuyita bwe twayitanga era bwe tunaayitanga ebbanga lyonna tubakoowodde mujje mubeewo ku kijjulo kino era kitujjulule tuve mu mbeera embi tufune embeera ennungi eyeeyagaza. Ah, nga tugabula emmwanyi ezo emabega ku lw'obuvo bwaffe nga bwe bukojja ne tugabula mu maaso ku lw'obuddo bwaffe nga kye kika. Tugabula abanywanyi ab'omukago mu mbiriizi ne tugabula mu bwengula obwa Kiwanuka Ssaalongo awanula buli kirungi. Ndowooza ekyo tukitegedde. Kati bwe tumala akabbo kaffe ako katambula buli omu n'alyako ku mmwanyi emu emu. Tetwetaaga kulya nnyingi nammwe tugenda kulya mmere. Ate kati ng'emmere ekusange ng'akamwa kajjudde emmwanyi. Hmm, tulyeko katono katono. Kati bwe tumala tusoosootola emmere yaffe tukoze empogola zino abakyala tuli ku lujjuliro. Banaye mususe empogola mususe empogola. Naye mususe. Nnaalongo bwe tuba tulinawo Nnaalongo oba maama koza koleza abaana koza muno mu luwombo ah, nga bw'oteeka ku kawuuwo bw'okoza mu luwombo bw'oteeka ku kawuuwo banaye temwerabira Nabuzaana temwerabira tulekawo empogola emu gye tuteekera mu luwombo luno nga ffenna tumaze okufuna kubanga bwe tumala okulya eno ey'oluwombo awo nga tulyoka tusoosootola eno ennyige n'enva zaakwo nga zikola ki nga zijjirako kati oluwombo luno tuteekamu empogola tubiteeka nkoto mu mbuga ya jjajjaffe Nabuzaana enkoto oluwombo olwo gye tuluteeka tugamba maama naawe tukugabudde ekijjulo kyo kiikino eky'abaana abalongo kale awo nga tulya era bwe tumala okulya nga tuserula nga tuserula bwe tuba tetunnaserula kitukakatako okukwata emmere eno ey'abalongo gye twateeseteese ne tugitwala mu nnyumba y'abalongo oba ku mpagi oba mu nsonda oba bwe tuba tetulina nnyumba mu nnyumba eyaffe awo mu ddiiro tubafunireko ensonda tubateerewo emmere yaabwe tubagambe ayi abaana abalongo mwenna. Abalongo abatonde, ababumbe, abazaale, bakasowole, magobwe, mayanja, mwenna mwenna tetuyinza kubamenya ne tubamalayo kubanga go ng'amazima muli bangi nga naffe bwe tuli abangi. Wazira tubagabudde ekijjulo kino eky'empogola nga tusaba nga bwe ziri mpogola ziwogolewogolewo ebizibu byonna ebizze bitutambulirako oba malogo oba bitambo oba bukyayi oba bisiraani kyonna kye kiri kubanga omulongo ky'asiba tewaba asumulula era ky'asumulula tewaba asiba kale musumulule emikisa musumulule obulamu musumulule okuganja musumulule emirimu musumulule okufuna bannaye mubasabe basumulule era basibe amalogo basibe ebisiraani basibe kwegamba mukitegeera ndowooza bwe tutyo kaakati bwe tumala okugabula awo nga tujja nga tuserula okuserula kigambo kya Lunyolo kitegeeza kunoonya naye nga bwe mmanyi Abaganda olujereegerera olwo ye Nabuzaana bwe yajja wano teyayigirawo Luganda and it is most likely nti teyaluyigirako ddala kaakati ne kiwaliriza Abaganda okwadoptingayo ebigambo ebimu okuva eri mu Banyolo nga babiyingiza wano naye bo babireeta nga bwe babiwulidde nga babiwummuzaawo naye ekyo tekirina buzibu kale tuserula wano mu Buganda okuserula kitegeeza kutegula tusitula olwaliiro olwo ne tulutwala mu lusuku oba ku kitooke bwe tuba twasimbawo ebitooke byaffe biri eky'abawala n'ekyabalenzi tutwala ku ky'abawala tutwala ku ky'abawala era tulutwala tuyimbamu akayimba Nabuzaana oserula ki nserula bikooto bye Nabuzaana oserula ki aserula bikooto bye kaakati nga bwe mutwala bwe mutwala bwe mutuusa wali nga mwanjala hmm? yanjala yanjala nabangi yanjala eggobe teriwumba eh? kitegedde kaakati ng'osaba ayi jjajja Nabuzaana njagala onseruleko kino ekintawaanya onseruleko kino omukolo gwe gukola bakyala bokka mwe abaami temujja kugukola mhm, nga musaba abaseruleko byonna bye mutayagala era abaserulire abaserulire ebirungi abireete gye muli awo tuba tugabudde oli omulongo waffe ow'omu lusuku era tuvaayo tuyimba nti akanyenye enkule keewunya akanyenye enkule keewunyiza musaaniiko mukitegedde kaakati nga tudda bwe tudda nga twebaza kati bwe tumala okwebaza ng'olwo ekijjulo ky'ebibala kiyitamu nga tulya ebiki ebibala ebibala bino bwe tuba tubigabula waliwo ebibala naddala ng'ennaanansi Jjajja Ndawula yatongoza ekibala ky'ennaanansi tu tugibejjula naye tetugisalako kikuta. Ogisala bulambirira erina okusigalako ekitwe kino eyo gye tumugabula era tuteeka wali mu nsonda yaffe ebibajjo byaffe bibiri eby'ennaanansi eriko ekikuta ng'ekibajjo ekimu kiriko n'ekitwe. Era ne tumusaba Jjajja Ndawula atulawunire ebirungi era atulawuneko ebibi ebyo byo abitwale nga tumuteerawo ennaanansi ye. Tusobola n'okuteekawo ko ku bibala nga obutunda naye ng'ebyeyo tetubiwaata tetubisogola, katunda tukasalamu gumu kale buli kye tuliddeko ne tubateerawo wali kalagala kaabwe. Kati awo ebisigadde ffe ne twegazaanya. Hmm? Ne twejovaana. Eeh olwo tuli ku mukolo gwa kijjulo ky'abalongo. Kale bwe tumala awo nga twebaza yeah ng'obulamu bubeera buki? Bubeera bulungi. Nsuubira ebisinga obungi mbibabuulidde. Bwe mba nnina kye sibabuulidde, ebyokunywa, ebyokunywa tebigaana. Of course bwe tumala okulya ebibala bwe wabaawo ebyokunywa twasogoddeyo akabisi kaffe, eeh nga tukanywa nako. Okitegedde? Bbiya, ate bbiya agaana? Bbiya tagaana. Kino ekijjulo kyo kiba kiwedde. Kasita tumala okwebaza wali ne tulya kino eky'ebibala ne tugabula ebibala, ah ekyo ekijjulo ky'abaana abalongo kiba kiwedde. Tulinda bulinzi mikisa kati kutuyiikira okututomera. Banange n'oba ng'omukisa ne gukutomera tolaba nga kyewuunyisa. Kati bino bye tugabudde the next day abaana basobola okujja ne babirya oba tusobola okubisuula eyo mu lusuku that is after one day just nga bw'ogamba tubitaddeko leero enkya tubiggyawo ne tubifulumya nga bwe tulongoosa. Kaakati awo ekijjulo ky'abalongo tuba tukimalirizza nga tulinda kimu ate batulongooseze. Kaakati tugenda kulaba bijjulo ki ebirala mu nnaku zino bye tusobola okkola ate era ne tubiganyulwamu. Naye mulaba bwe tulidde akamere ako? Mazima kabaddeko ettooke, kabaddeko omuceere, kabaddeko n'emmere endala nnyingi nnyo naye nga tusoose kulya zino mpogola zaffe. Omuwumbo gwaffe guno ogw'empogola gwe twateeredde ku ttooke gwe tusoose okulya ne tuliirako akatiko kaffe akabaala akali mu luwombo. Bwe tulaba nga binaatuteganya kale katubege emmere yaffe ey'ettooke omuntu tumuteere ku ssowaani tumukoleze empogola eno naye tumuteere ku ssowaani ee tuteekeko akaceere tuteekeko akamonde tuteekeko amakuloni tuteekeko byonna tumuweereze. Ndowooza mukitegedde. Eeh bannaye abatategedde WhatsApp yange kweri ate temugaana nange kumpa ku mmere. Hallo kale mwongere okusubscribinga mulikinge musharinge twongere okuyiga ebintu ebinyuvu nga bino tutandike okulya nga tuganyulwa mu bye tulya. Mubiraba abazungu baabireeta kati bakugamba shop online naye nga bakuddiza ssente z'oshopinze ne weewuunya how yeah naffe tusobola. Tusobola okufumbanga emmere ewaka nga tugirya naye nga tetugifunamu emikisa okusinziira ku nkola gye tuba tukozeemu. Twagamba nti ne mu bulamu buno obwa bulijjo ee bw'ofumbye amatooke empogola ziteekeko ziteekeko teekako empogola zo nga nnya omanye nti ebbiri za balongo ebbiri mugenda kuzirya awo awaka. Ate bamaama empogola ezo nno ddagala nnyo naddala eri bataata abo owulidde kale munyiikire ozibaagazisa bazirye amaanyi gabeere steady. Hallo kale mwebale bannange abakuume atakuumira mpeera mbaagala nnyo mweraba.